Abantu tebatwagala balina bye batwagaza era bye batwagaza bwe binaggwaawo nabo bajja genda. Oyinza okuba tokategedde mu bulamu bw'ensi abantu tebakwagala balina bye bakwagaza era oli wajjanganaga nti nkwagala nnyo muganda wange tumanyi bwe nkwagala gwomubuuze nti onjagala oba olina byonjagaza wange onjagala oba olina byonjagaza be bantu be tulina. Abantu bangi asobola okusuusuuta asobola okujjajjatta olwaliro kubanga alina kyakubazaako, asobola okuyita amannya gonna ag'olusuutirizo kubanga alina kyakwagalako, asobola okuyita ebyamuva bulaaya kubanga ategedde okomyewo. Lw'onaavaawo bajja kuyita kyeyo kyalema. Ng'oyagala okumanya abantu kiki beera mu America, bino by'obagamba nti nzija mu liivu tobagamba nti nzija mu liivu, jangu n'akasawaka bagambe bandipootinze. Ogenda kumanya ensi kyeki, jangu n'akasawaka bagambe nti bandipootinze. Bwe muva ebweru ne mujja abantu be mulaba abajja mu maka gammwe bakyalira tebazze lwakuba babaagala, kubanga ne bwe mwaliwo tebaabaagala bazze lwakuba balina bye babaagalako. Ava mu Amerika aleeta engoye atogamba binene nnyo bye baagala, ne bajja nanti kano okamanyi kano gwe buuza kojja buuza baaba kalabye naawe bw'okula njagala obe n'amagezi nga kojjawo ofukamira obuuze. Muganda wange ensi yeeyo bujja kojja olumaliza kate kagezi no kozi wakwata ekyakomeka kyakusatu ate nga koosa olwosa kakati ate nze mbadde gamba kyoba onankwatira muko kasukulu feesi nga kafuusa akazibu. Amaze okumubuuzisa bujje kojja tolinnya kabadde kikano bakujjajja dda omwana muleke tomufa genda ebweru. Amaze okumukwanjulira amutunze. Bandeetera n'abaana ne bambuuzako muganda wange balina bye bakwagalako. Eyo y'ensi oba oyagala oba toyagala. Mu nsi tewali ayagalwa nga talina kyalina. Bw'onaafuna era bano abantu abagamba nze bannange tebanjagala ekika tekinjagala kubanga oli mwavu. Kola ssente ekika kijja kwagala. Baganda bange banvaamu bonna tebanfaako kubanga oli mwavu bakwagaza eki? Maama tanjagala taata